Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Erinya lya mukame dungi liyebazibwe. Twagala kwebaza mukama olwa lero. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Luno le lunaku mukama lwakoze. Tujja kusanyuka. Tujja kulweyagaliramu. Banda sebo nebanya mukama mulungi. Okusasira kwe kubeera emirembe gyonna. Mpulira essanyu lingi mu lunaku lw'olwaleero nti tukyali balamu. Amen. Mpulira essanyu lingi nti Katonda akyatukuumye nga tuli balamu. Era tusobola okwatula ne tugamba nti Kristo Yesu ye Mukama. Weebale kubanga otumbudde radio yo ku 13 Dunamis FM. Amanya gainga bulijjo omusumba Emmanuel Binaisa wamu nomusumba Marian Brenda Binaisa okuva ku Righteous of God International Ministries mwena mwena batuuliriza n'abatulaba tubaniriza nnyo mulancha wa yafeno omulembe gw'ebyamagero Katonda mwakolera ebinene Katonda mwataasiza abantu be Katonda mwasumululira abantu be Katonda mwaddira omuntu abadde talina ssanyu n'amuwa essanyu abadde talina ssuubi n'amuwa essuubi abadde alina ebizibu n'abimuggyako abadde alina ekirwadde n'amuwonya era olwaleero ssuubira ekyamagero kyo kubanga Katonda waffe mukozi wa byamagero akyakola eyakolanga luli nakati akyakola eyayambanga luli nakati akyayamba eyagaggawaza nakati akyagaggawaza oba agaggawaziza abalala asumuludde abalala atasizza abalala awonyezza abalala naawe olwaleero agenda kuwonya era omukono gwa Katonda gulimu awo w'oli ogenda kuwonya agenda kutasa agenda kuyamba kubanga Katonda waffe mulamu Musumba Brenda Kyanjawulo nnyo nti olwaleero waliwo ne muwala wange gwe ndaba nga ali online atugoberera tuwuliriza Karen okuva e China naye kwali ndabako n'abalala banaye nammwe abali online tubaagala nnyo yonna gy'osinziro tuwuliriza ndabako Lizzy ndabako onono Lizzy Katonda yamuwonya yali afudde yes musumba obujulizi bwa Lizzy yali afudde ono omuwala ye muwala gwe twayogerako olunaku lumu yazaala omwana yafuna olubuto olubuto we lwatuuka okumuluma bagenda omujja ekyaluwajjala omutwala mu ddwaliro ng'omuwala azirisa ng'afiridde ddala we baamutuusa ku independent hospital olwamutuusa webati ku independent hospital bamusalamu omwana Kampala independent wanentinda yes bamusalamu omwana ne bamulekeri bamujjamu buki omwana ne bagamba kakutaasa omwana ng'omuwala bagamba yekiwedde ne bagamba abantu bemuteeketeeke mugende muziike kutaasa butaasa mwana wulira musumba Katonda onabeera mwesigwa Lizzy tukulaba awo tuli ku bujulizibwa Katonda onabeera mwesigwa era ayamba babamwesiga Lizzy waliwo sista we yali atumanyi eyamuleeta ku chat n'atukubira essimu n'agamba musumba muganda wange baŋŋambye afudde era tebamukozeeko baamulekanga bwe baamulekanga n'ekiwundu tebakitunza basawo bafa ku mwana ne ŋŋamba omuwala ne ŋŋamba omukyalo yankubira essimu ne tusaba ne tukkiriza mukama omukyala n'agamba ŋŋenda kweba ŋŋendeyo mu theatre gye tumulese mbeereko kyenkola n'agenda n'amuteekako emikono wulira omuwala ono Lizzy nga tamanyina kintu kyonna kiri ku nsi nga ye abasawo baamuvuddeko dda bo bataasa mwana omuwala bagamba bagambye n'abantu be babawadde amawulire nti bateeketeeke batwale omulambo wulira omuwala Katonda n'amuzza engulu era ye muwala ali awo atufollowinga omuwala n'adda engulu nakati mulamu ne bebi we mulamu Katonda akyakola ebyamagero Karen muwala waffe ali e China abali e China mwenda tubasabira nnyo abali e Turkey namwe tubasabira buli muntu yena waali buli omu wonna w'osinziro tuwuliriza notugoberera notulaba tukusabira Karen abali e China bagambe Katonda afaayo era temugenda kufa mugenda kubeera balamu labe ekitiibwa kya Katonda ffe tuli ku maviivi gaffe tusaba Katonda we are going to be reunited tugenda kuddamu tuyimirire tugenda kuddamu tuweereze Katonda wonna gye tuli gye tusinziira Katonda ali wamu naffe ekisinga okusanyusa Katonda kwe kumukkiriza tewali kintu kisanyusa Katonda nga kumukkiriza Bayibuli yo gy'osoma egamu kitabo kya Ebulaniya essuula ya 11 olunyi lwa 6 nti awatali kukkiriza tekisoboka kusanyusa Katonda For without faith it is impossible to please God. Katonda asanyuka nnyo nga tumukkiriza mu mulembe guno
Obamu mwaka guno, buli omonga alabi kali confused and confounded. Katonda bwe tumukiriza nti tugenda kuva mu mbeere eno nga tuli balamu. Agamba, I wish my children were serious. Katonda bwe omukiriza togenda kufa ogenda kubeera mulamu. Agamba, I wish my daughter was serious. Katonda bwe omukiriza nti ogenda kufuna omulimu mu mbeera ng'eno eyakazigizigi. Agamba, I wish my son was serious. Katonda bwe omukiriza nti byonna bisoboka. Byonna bisoboka. I wish, he says, I wish my daughter was serious. Katonda bwe omukiriza nti ne mu sizoni eno osobola okuzimbiramu ennyumba. Agamba, banne singa omwana wange abadde serious. Lwaki? Kubanga Katonda alina amaanyi agaggulawo ebituli by'omu ggulu n'atufukira omukisa ne tutabwako nawo we tugussa. Kubanga alina amaanyi mangi. Ate bw'aggulawo tewabaggalawo. Ate bw'aggalawo tewabaggulawo. Katonda alina amaanyi mangi. Era olwaleero nga tusaba Katonda tugenda gaba n'ekigambo. Ate tukkirize Katonda akole ekyamagero ekisukulumya entegeera y'abaana b'abantu. Lwaki? Kubanga musumba Brenda tukkiriza nti Katonda waffe akola ebyamagero. Ata chakola ebyamagero. Era nze musumba singa Katonda yali takola byamagero. Nga tawonya. Nga tayamba. Sirina nsonga lwaki nandibadde muweereza. Katonda ensonga lwaki tumukakkanira. Nzikiririza Katonda omuweereza. Nti yandaga ekyenjawulo yanchalenginga. Omanyi kinyuma nnyo okuweereza Katonda akola ebyamagero naawe n'osigala nga weewuunya n'ogamba wow oyo ye Katonda wange. Kati Katonda bw'atyo gwe twakkiriza. Katonda bw'atyo naawe gwe wakkiriza ye yatuwuliriza n'atulaba. Katonda bw'atyo yagenda okukuyamba agenda kukolera ekyamagero. Abantu banyenye omutwe nga bagamba mu butuufu Katonda we yamuyambye. Katonda we yamukoledde. Ate musoma ne Karen Yono. Karen Yono muwala wa Fali e China gwe twogerako. Mani shimwe Karen. Yes, yali tazaala. Yali tazaala. Nga tazaala completely. Omwami we n'amuleeta ku church. Ne tumusabira Katonda n'akola ekyamagero n'azaala. Basibo n'ebannyabaffe ku kanisa yaffe tukkiriza mu byamagero. Ewammwe oba tuwali byamagero tekitegeeza nti ewaffe tebiriiyo. Katonda bw'aba talina kyakoledde tekitegeeza talina balala kyabakoledde. Ky'olina okwekwatako weekwate ku kukkiriza okuproducing results mu linnya lya Yesu. Pastor Brenda ne Pastor Binayisa. Bobo osobola otukubira ku simu zaffe, osobola otuweereza ku message. Enamba zaffe ez'essimu ziri 0773 0773 10 10 37 93 oba 0775 0555 0 5 2 8 oba 0756 0756 56 54 31. Ekkanisa yaffe eri mu kibuga kya Mukono. Bw'otuuka e Mukono ku ssaawa okwata ku Kyebugerere opposite Delta Petro Station okuliraana Mukono Boarding School, ojja kulaba ekkanisa nnene nnyo eri mu kikomera eriko erinnya n'ekipande Right Ears of God International Ministries. Ye kanisa omusumba Brenda n'omusumba Binayisa mwe basumba, naye nga omusumba omukulu ye Mwoyo Mutukuvu. Ffe tuliwo okugondera kwagala kwa Katonda. Ffe tuliwo okukola mirimu gya Katonda. Era tuliwo nga baweereza bammwe. Ky'ovola bawojjira wonna tetukwekaanya. Tuwa abantu ekitiibwa era twagala abantu. Era tusabira abantu. Katonda yatutuma kwagala bantu. Katonda yatuma kusabira abantu. Kati wojjira wonna ne bobeera n'ekirwadde ekiwunya. Katonda ye tasosola mu bantu. Ne bobeera n'ekirwadde ng'abantu tebaagala kukwatawo. Katonda tasosola mu bantu. Ate tuweereza wamu n'omusumba Brenda. N'abaweereza abalala Katonda baatuleetedde. Ne tuyimirira wamu ne tuweereza Katonda. Era mwenna gye muli abaweereza ba Right Ears of God, akaseera kanatera okutuuka tuddemu tusisinkane tugulumize erinnya lya Katonda. Mweteeketeeke sando up. Katonda anaatera okuddamu tukuŋŋaanya tuweereze Katonda era tubeesunga. Twesunga okukuŋŋaanira awamu tugulumize Katonda olw'ebyamaanyi by'akola. Njagala kukutegeeza nti wampuliriza nti tuba minsinga bammembazi baffe yonna gye muli tuba minsinga ate tubaagala. Tubaagala abatukubira ku masimu be tusobodde okulabako mu lockdown eno banne mwenna tubaagala be tulaba ku mitimbagano
tuulira bannange Katonda byakola, enjiri yetugowanga tugibuuliranga temuliiwo, naye whatever the case Katonda asigala ye Mukama. Twagala okulaba ku feesi zammwe, twagala okubalabako yonna gye muli, era tubaagala nnyo, tubasabira buli kaseera bwetu menyama vivi gaffe mukubeerawo kwa Mukama. We make mention of your names. We make mention of your names. Amanya gaba governance bonna ba righteous of God tugalina. Namwe abatusindikira message amanya gamwe tuga recordinga. Abatusindikira prayer request amanya gamwe tuga wandika wansi. Kati bwe tubeera mu prayer room yaffe nga tukowola Katonda. Buli kaseera we make mention of your names. Nga tukiriza Katonda ono akola ebyamagero. Agolola omukono gwe. Atuukaawo w'oli. Naawe akolera ekyamagero. Katonda tali limited by distance. Ali wamu naffe wano mu studio, abeera naffe mu prayer rooms, ate ali wamu naawe w'oli mu linnya lya Yesu. So tubaagala nnyo Mukama bakutuweera omukisa. Musumba Brenda, tugende mu kyawandiikibwa. Yeah. Abali eyo abatuwuliriza era batulaba, tuli mu Genesis chapter 27. Olubereberye essuula ya 27. Genesis chapter 27 verse 40. Olunyiriri lwa 20. Bible egamba bw'eti. N'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu. Era onooweerezanga muganda wo. Era olulituuka bw'olyesimattula. Oli kunkumula ekikoligo kye okuva mu bulago bwo. Tweyanziza Musumba Brenda. Leero twagala gabana ku bubaka bwe tutuumye. Kunkumula ekikoligo. Ekikoligo. Bwe twali tukula, Musumba Brenda, nakulira mu kyalo. Nakulira mu kyalo eyo naye nga wabeerawo ente ezirima. Kati ku nte ezirima bw'oba oyagala zirime, ozisiba nga ziri bbiri. N'osiba ekikoligo mu bulago bwazo. Kati bw'osiba ekikoligo, ente eba tesobola kukyuka kudda ku kkono oba kugwa ddyo. Eba erina kutambula straight. Ente bwe zibeera ensiba ez'ekikoligo, ng'emabega bateekayo enkumbi ez'ezirima. Kati ente gy'okoma gikuba emiggo ng'edduka, kati wano enkumbi emabega nga zirima, naye ng'ekikoligo kigiri mu bulago. Kaakati ekikoligo nga kireetera ente eyo obutakyuka oba obutawaba okulima olubimbi nga bweteekeddwa eddulima. Kati ekikoligo ente ebeera mu busibe, Musumba Brenda. Ekikoligo ente ebeera mu busibe. Bw'aba muntu kitegeeza abeera mu busibe. Aba tatambula bulungi. Aba tagenda w'ayagala. Aba alina okugenda ono amusibye w'ayagala. Waliwo abantu abatuwuliriza nga sitaani yakusibira mu direction y'emu. Nga yakusibira mu kintu. Okuva lwe wali omutongoza okula nga w'otambulira wonna oli sitaani akutulakinga. Ng'ekikoligo ky'obwavu kyakkwata. Nga ne bw'otambula n'obanga afunye akakisa, sitaani ng'agamba weewe rudi ng'akuzza. Ng'ekikoligo ky'endwadde konziba byakkwata. Ekikoligo ky'obutafumbirwa nga kyakkwata. Nga buli kaseera, Musumba Brenda, nga buli kaseera ne bw'ofuna omwami oba omukyala n'owulira ng'oli serious ng'akutadde ku fire ya love, akantu katuukawo katono nnyo, ekikoligo nga kikuzza mu layini yaakyo nga kigamba toyina kudda, toyina kuva wano dde wali. Ekikoligo bubeera busibe. Kati Bayibuli eyogera ku Esau ne Yakobo n'ekitaawe Isaac. Bayibuli egamba nti Isaac n'awa Yakobo omukisa. Bwe yawa Yakobo omukisa mutabani we, bwe yamala omuwa omukisa, Esau naye n'ajja n'agamba ekitange, oyina omukisa gw'osigazizzaayo. Naye Isaac n'akaaba nnyo kubanga mutima gwe yali ayagadde okubulesinga Esau. Naye nga tayina kyayinza kukola kubanga amaze okuwa Yakobo omukisa. Ate bwe yawa Yakobo omukisa n'assa ekikoligo mu bulago bwa Esau. Nga Esau tayina w'ayinza kulaga okuggyako ng'ayina kubeera muddu wa muganda we. Kati waliwo abantu abalina ebikoligo nga gw'oyina kubeera wansi w'abalala. Nga gwe totandika kikyo.
nga gwe buli lw'otandika ekyo kifa kati Esau yali ku kikoligo ng'alina kubeera wansi ng'alina kuweereza balala ng'alina kukolera Yakobo naye Bayibuli yegamba nti omusajja ono Isaaka ng'asabidde mutabani we Yakobo omukisa agenze n'amala n'asabira ne Isaaka Esau n'amugamba naye awo olulituuka musumba awo olulituuka nawe olyesimatula awo olulituuka newankuwadde ng'obadde wansi w'oli newankuwadde omukisa ogusinga obunene nkuwadde oli naye welulituuka ekiseera wekirituuka olunaku welulituuka akadde wekalituuka ng'okoye ekikoligo ng'okoye ekikoligo ng'okoye okukozesebwa ng'okoye okujeregebwa ng'okoye okunyomebwa okoye okuvumibwa olyesimatula otuuka mu kaseera ng'oli ku kikoligo wansi w'ekikoligo n'ogamba ekimala kimala mmanyi ebonye naye ekimala kimala katonda alina okunyamba mpeereza abala naye ekimala kimala katonda alina okunyimusa bankozeseza naye ekimala kimala katonda alina okumpa ekyama ntambudde nvudde muddya ŋŋenze muddya naye ekimala kimala kati nina okusetolinga bansekeredde naye ekimala kimala katonda alina okumpa omukisa kati Isaaka yagamba Esau olunaku lw'oli kowe ekikoligo waliwo abantu abali eyo nga ekibabonyabonya tonnakoowa ekikubonyabonya okyayinayo another option ogamba kaleka kaŋŋendeko ewa mama Fiina kaŋŋendeko ewa omusamize gundi kaŋŋendeko ewa gundi ekikubonyabonya tonnakoowa kikoligo Isaaka yagamba Esau bw'onaakikoowa ogenda kyesimatulako ogenda kikunkumula okuva mu bulago bwo Isaaka teyamugamba nti bw'onaakikoowa katonda ng'akikunkumula naye yamugamba nti awo olulituuka era abali eyabatuwuliriza ng'olina ekikoligo olina embeera gy'obadde oyitamu abatulaba mwenna nga waliwo ekintu ky'obadde oyitamu olulituuka abange ndi wano okugamba tuli wano okutegeeza n'omwami wange musumba binayisa nti olunaku lutuuse olunaku lwaleero essaawa ze zino zino ez'eddakiika okunkumula ekikoligo weggyeko ekikoligo weggyeko ekirwadde weggyeko ekyo ekibadde kijja kikulondoola kubanga yagamba olulituuka olunaku welulituuka olikyekunkumula n'okijja mu bulamu bwo mu bulago bwo olikyekunkumula n'okiteeka wali kati w'obeereyo ng'otuwuliriza nga naawe oliko ky'okooye ogamba ekimala kimala katonda alina okunyamba ekimala kimala nina okwekunkumulako omuzimu gw'obwavu ekimala kimala zino endwadde ziwadde zitulondola okuva mu famire zirina okunvaako ekimala kimala ekidibo kino nange nkyekunkumulako leero ekimala kimala ekiswalo kino nange nkiteeka wansi olulituuka olunaku lutuuse zino zeddakiika kanziremu musumba olunaku lwe luno kubanga yagamba olulituuka kati lutuuse gwabadde ali eyo ng'otuwuliriza eno yessaawa yo ali eyo ng'otulaba zino zeddakiika zo okunkumula ekyo weekunkumuleko ekyo ekibadde kikunyigiriza okiddire okijje mu bulago bwo okiteeke wansi musumba olulituuka olulituuka nga weekunkumulako ekikoligo ky'amabanja olulituuka nga weekunkumulako ekikoligo ky'obulwadde olulituuka nga weekunkumulako Bayibuli egamba awo olulituuka and shall come to pass njagala nnyo engeri gyekyogera mu luzungu and shall come to pass which means everything in life comes to pass ate musumba omanyi kyekitegeeza Bayibuli yogera nti olyesimatula kigambo kwesimatula kitegeeza obeera osibiddwa obeera oli mu keji obeera oli mu kkomera oba oli mutego ng'obuguddemu mutego naye ekiseera wekituuka ne weesimatula kitegeeza olwana olwana olwanagana n'ebyo byonna ebibeera bikusibye weesimatula musumba Brenda abantu abeesimatula tebakoowa kulwana ate omuntu weyeesimatula teyeesimatula n'abeeraawo naye olwesimatula atandika kikumi olwaleero gwali atuwuliriza bizinesi yeegenda kusimatuka esimatuka bweti etandika okuyingiza amagoba obufumbo bwo bugenda kwesimatula obubaddemu entalo obubaddemu amaziga obubaddemu endwadde olwaleero luno waliwo eyagambye ku Facebook olwaleero naga musumba binayisa nkulaba oli musajja w'amaanyi neggwe tofaayo ku COVID-19 kyekigenda mu maaso mu nsi ne mugamba mwana wa kitange buli mubaka abeera n'obubaka
Nze Katonda tiyatuma kuogera ku COVID-19. Mawulire gakufa. Nze Katonda yatuma kuogera ku mawulire amalungi. Bible eganti omoyo wa Mukama ali kunze kubanga mfuseka mafuto kubulira abava mawulire amalungi. Kankubulire mwana wa Katonda nti buli muntu yenna yeti kama mawulire amabi abera agent wa Satan. Kubanga mugenda tuwali mawulire malungi. Kubanga muntu ana teri mawulire malungi. Buli aleta mawulire agokufa abera agent wa Satan. Mubakaraka ba Katonda waliyo mawulire malungi. Erenjiri je tubulira mawulire malungi. Amawulire amalungi nti Katonda asobola kuwonya. Amawulire amalungi nti osobola okusima tuka ekikoligo. Amawulire amalungi nti omuzimu gusobola genda. Amawulire amalungi togenda kufa COVID-19. Ogenda kubeera mulamu ow'obujulizi. Abaana bo bagambe nti naliwo mulembe ogwo. Abaana bogenda bagamba saafa naliwo. Abazukulu bogenda batuuzo bagambe naliwo muli. Sifaayo kikyoliseemu. Omaze ebbanga ki ng'oli mu kikoligo? Omaze ebbanga ki ng'oli mu busibo? Omaze ebbanga ki ng'otulugunyizibwa? Omaze ebbanga ki ng'okozesebwa? Omaze ebbanga ki nga tolina kapito w'okubuwo? Omaze ebbanga ki nga bakuvuma? Olwaleero kyenfaako era Katonda w'okyafaako kwe kwesimattula. Kwe kwesimattula n'ova mu mutego gw'omubi, n'ova mu galo kya kabi, n'ova mu galwa ddaago, n'ova mu nnaku eyo, n'ova mu kidiba ekyo, n'ova mu bisiraani ebyo. Olwaleero luno ekyo Katonda kyafaako era gw'atuwuliriza n'awe atulaba. Ogenda kwesimattula, ogenda kwesimattula mu maziga, ogenda kwesimattula mu buli kyonna ekibadde kikunyigiriza oba musumba. Ekikoligo mu nsi obeera kimaze mbanga ki? Ekyo tekimugana kwesimattula. Ne bw'obeera olina emyaka gifaanana gitya, ekyo tekigana kwesimattula. Waliwo abali eyabagamba musumba oyogera kwesimattula, naye nze emyaka gingenzeko nga sizaala. Abanga olwaleero ogenda kwesimattula, ogenda kuzaala. Waliwo abali eyabagamba musumba emyaka nga gigenze, mpezezza emyaka ana naye sifunanga na muntu wampasa. Abanjagalako banjagalako bwagazi, abanga ekikoligo ekyo olwaleero ogenda kyesimattulamu. Waliwo abali eyabagamba musumba nze nga nnina ekikoligo, ekikoligo kye nnina kyandwadde. Endwadde zizze zituyiganya mu nnyumba yange, temugwamu ndwadde. Ndi wano okugamba nti Katonda waffe, Katonda waffe olwaleero agenda kwambaza amaanyi, agenda kwambaza amafuta, aga kusimattula. Omanyi musumba Brenda, waliwo ekyawandiikibwa olunaku bwe lulituuka ogenda kwesimattula, ogenda kunkumula ekikoligo kya muganda wo okijje mu bulago bwo. Olunaku lugenda kutuuka buli yali agamba nti gwe tolifumbirwa ng'ekikoligo kimaze okutuuka. Waliwo omuntu ampuliriza musumba Brenda, I feel I want to prophesy. Munzikirize mbeko gwenda gulako. Waliwo omuntu gwe njogerako right now. Wali okozesebwa muzaddewo ng'okyali muto, naye wagenda n'okula, ne waliwo ekintu ekikuli mu bulago. Owulira ogamba, owulira omwoyo gw'okufa gwakulemerako. Buli omusajja gwafumbirwa lwakola ekibi owulira oyagala kwetta. Buli musajja ono gwafumbirwa buli lwakola ekibi kubanga waliwo omuntu eyakozesa ate yali muzaddewo. Kati weyakozesa ng'okyali muto n'okula ng'oyina omwoyo w'obukambwe, wakula oyina omwoyo w'obukaawu era n'ekyakufumbiza wali oyagala kudduka kibambulira. Tewafumbira kubanga wali owulira otuuse. Wafumbira kubanga wali oyagala kudduka kibambulira. Naye njagala kusabira mu linnya lya Yesu, ekyo ekikoligo ky'obusungu kikutuke okuva ku mutima gwo, okuva ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka Katonda akolere. Bw'ona akowa ojja kwesimattula. Nsaba Katonda nti omuntu abadde ajjudde amabanja, Katonda ekikoligo ekyakuyambe kikunkumuke. Katonda akunkumule ekyoyo kya rejection, ekyoyo ky'okugaanibwa nga buli muntu gwe takwagala. Bakutuma wetuma n'erinnya everybody hates me kubanga owulira ekintu kikugoberera. Naye nkusabira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, ekikoligo ekyo kikutuke. Bayibuli egamba ona akikowa ajja kyesimattulako. Olwe twagala kwesimattula, ebyoyo bya rejection tubikunkumule, ebyoyo by'eddogo tubikunkumule, ebyoyo byakugaanibwa tubikunkumule, ebyoyo by'obwavu tubikunkumule. Ate tugenda kutandika okusaba mu ddakiika ng'emu okuva kati, ebyoyo by'okugaanibwa tulina obikutula.
ebyo bya rejection tubikutule ebyo byo byobwavu ebyo byo kusabiriza ate musumbali wekyo kyokwegula wali omuntu apulirizanga gwe buli feva oyina kwegula bweguzi ng'abantu obawa ng'olinga eyegula buli kintu oyagala abantu bakwagale naye olinga eyegula bayibuli egabwa onakikoowa ekyo ogenda kwesimatula waliwo omuntu olina mufumo n'ekyoyo kyokwegula owulira kyakkwata abantu obawa ebintu byongo oyagala bakwagale ne ba ending up nga tebakwagala naye njagala kusabira olwaleero njagala tugatte okukkiriza kwange n'omusumba Brenda tukutule ekyoyo kyokwegula mu linnya lya mukama waffeyesu mwana wa Katonda omulamu waliwo abali eyo nga mugamba kati tulina kwesimatula tutya bwetuti wetwesimatula nga tusaba nga tukabirira Katonda omuntu yenna wesimatulira mu ssaala omuntu wenna wesimatulira mu kusaba kati gwe ali eyatuwuliriza ali eyatulaba tayimu ya kwesimatula tayimu ya kusaba abadde atudde wansi kekasero yimirire abadde agamba nasabe dda kekasero ngolokoke tutandike okwesimatula Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Yakobo Katonda wa Isaka eno yesawa luno lwe lunaku kubanga ekigambo kyo kigambye awoolulituuka ekigambo kyo kigambye awoolulituuka we lulituuka tuliyesimatula taata waffe naffe tuze maasogo olwaleero nteeka buli muntu yenna ali maasogo agamba mukama nina kyenkooye agamba mukama nkooye obugumba agamba mukama nkooye okusekererwa agamba mukama nkooye ekisirani nkooye ekikolimo bankolimira olwaleero luno amaanyi ga Katonda agakusimatula gaago gakusisinkana ago gakusisinkana mukazi gwe musajja gwe atuwuliriza kati atulaba amafuta gakusimatula mu mbeera y'obwavu amafuta gaago gakusimatula mu mbeera y'ennaku mu mbeera y'endwadde osimatuka mwagaamaziga agabadde gobadde okaaba agaamaziga gokaaba ekiro gokaaba ekiro ng'oli mu buliri bwo osimatuka kati waliwo benjogera nabo ng'olina ekirwadde kikulumidde ebbanga kwata ku kirwadde ekyo kubanga nakyo okyekunkumulako ekyo ekikoligo ky'endwadde kikunkumuka kati kwatawo wali ekikuluma gw'alina ekikuluma kwatawo gw'alina amaaso gwe galuma ng'amaaso gakuluma abange gakwateko kubanga amafuta gaago gakunkumula ekyo ekikoligo ekyo eky'obuzibe bw'amaaso kiteekebwa wansi ekikoligo ekyo eky'obuzibe bw'amaaso kwata ku maaso kwata ku maaso gwe gwe galuma gw'abadde talaba gwe gasiiwa avaamu amaziga maaso aleeta ebijinji aleeta ebinyinyi ebinyinyi ne bikujja mu maaso nga buli ssawa bijja gw'alina buno obusekerezi ku maaso gakwateko amafuta ga Katonda gaago gayingira mu maaso go wesimatula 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 ku kikoligo ekyo ekikoligo ekyo okiteeka wansi waliwo abalala mukama bali eyo obwavu bubaluma obwavu bw'abayinga bagamba mukama senga otukolerayo ekyamagero olwaleero Katonda wange mbasabidde kolayo ekyamagero ekiwunikiriza abalabe baabwe basumulule mu ssente nsabira buli muntu yenna ali eyo ng'ogamba mukama olwaleero luno nange nesimatula mu kikoligo ky'obwavu abange Katonda waffe woyo akusimatula mu linnya lya Yesu wesimatula kati simatuka gwe gwe babadde basibira mu bwavu simatuka gwe gwe baloga obutayingiza ssente simatuka gwe gwe bawambira omukisa abange simatuka gwe gwe bawambira omukisa bakujjako omukisa gwo wesimatula eyo gye bakulogera gye balogera emirimu gyo osimatukayo gye bateeka erinnya lyo ne bakuyita osimatukayo mu kikoligo ekyo eky'obwavu ekyakwata ennyumba yo ekyakwata abaana bo ekyakwata famire yo waliwo abantu abalala mwagenda n'ebweru nga mwagala ssente mwagala kukola ssente naye ekikoligo mwali mwagenda nakyo mwali mwagenda nakyo buli ssente zemukwatako zibayita mu ngalo abalala muli bweru n'emirimu temugifunanga nammwe mbasabidde mbasabidde Katonda waffe nga bwali omulamu agolodde omukono gwe okusimatula wesimatule ogwa talina mulimu wesimatule mu butakola wesimatule mu mbeera y'obwavu wesimatule mu mabanja wesimatule waliwo abalala muli balokole naye omwoyo gw'okulimba gwabakwata ogw'okuwaayiriza gwabakwata naye ng'oli mulokole wamala okulimba n'omala n'ogamba kale nnimbye kale oba lwaki nnimbye naawe ekyekyoyo ekyo ekikuleetera okulimba ekikulemesa okubeera mu maaso ga Katonda naawe okyesimatulamu nkusabidde gwe mulokole gwe nkusabidde gwe mukazi gwe nkusabidde gwe musajja gwe ekikoligo ekyo kiteekebwa wansi gw'alina
namaka, ngagacha nkalana, wali namaka, ngagacha nkalana, amakago, gali gayononeka, katonda wafe, woyo wesi matula, akusi matula, kwa babatali bafumbo, akusi matula, kubabera montalo, wali wabere sabira, ngagwe, oli nomo yo guwabu sungu, we gukwata, oyo gerabulikantu, we gukwata, werabira no kwerabira, ntichi noto, oli no chisirikira, oyo gerabulichimu, no limba no kulimba, katonda wafe, uya kutasa, mucho yecho, echobu sungu, wali wabantu bensabira, muri no buwereza, na yo buwereza wamwe, bwakwatibwa, bwakwatibwa, bwasibibwa, bwakwatibwa, katonda wafe, uyo, alokola buwereza obwo, wesi matula, musi matuka nabwo, musi matuka, mu challenges, musi matuka, mu bizibu byonna, musi matuka, mu kulemererwa, wali wa muntu, mukama gwandaga, ugwa mubiri gwo, gukusiwa, buli wawai wakamazi, osiibwa mubiri, buli wawai wakamazi, wetakula, none wetakula, ngosiwa, abangenawe, abangenawe, katonda wafe uyo, akuonya, akusimatula, mchikwari gecho, wali wa mulala, mukama kundaga, emikono jo, emikono jo. Mikono jo, mwini mwebi kuluma, e mikono ji kuluma, na weka tonda, akusimatula, mwini yendu wade, waluwa mulala, ori mchiala, mukama akunde chila wanu, ori nebi kutambula mubili, hali ntuwe bi kutambula tambula, bi kutambula wena wena, na yeka tonda wafe, nga wali omulamu, gwe ngamba, obadompuliriza buuliriza, na yenga tosaba, gwe ngamba kati, wadobade tosaba, mwampuliriza buuliriza, ama futa gaka tonda, gago gakutomera, na webi kutambula mubili, biko makati, biko makati, kati wali womulala oli olimperiods na yeto zivamu ozimaze mwebanga oli mukazi mutono oli muwanvu abange katonda wafe woyo na wakutasa akutasa na wechiwadecho ochisimatuka abantu baliyo wali wabasimatuka endwade za cancer endwade za ania buli ali na ania bakusubiza okukola operation abana toli na sente na wechiwadecho kwatawo awali echiwadecho echa ania kwatawo kubanga wali wengalo ya katonda egoro wa mkono kwa katonda gukoro dua gukutasa kati nsabide buli muchala yena alino mwami na yengo mwami oyo sentete zireba sentete zirabika omwami akugamba nkola nyo na iye sente zimpita buisi mungalo na buli alino mwami ngatakola nsabide omwami wo afuno omulimu nsabide omwami wo afuno omulimu afune sente buli azimbe nyumba alina chiroto echo kuzimbe nyumba jizimbe wali wabalera bagamba nango lwalero nsimatuka muzigo nkuuli de nkuuli de wano nkuuli de mwala gwe wali musilamu nolokoka na yoli awo ogamba nange simatuka muzigo in fact sala yegamba mukama mwaka guno mukama mwaka guno nange zija muzigo kati nkusabide katonda nga bali omulamu akonda ze wano leka akole leka kuje muzigo leka temekubo weli tali in fact nkusabira wabande tolina na mulimu mwala gwe na ye katonda wafe agenda kuwa sente agenda kuwa kapito buli muntu yena ayagala kapito nkuteka maso ga katonda oyateme kubo weli tali akutemere kubo wali wabali eyo muli nabalwadde mudwaliro wali nomulwadde mudwaliro nga nsaba mwogere kerinya oyo mulwadde gwolina oyo mulwadde wo mwogere kerinya nga nsaba katonda wafe wuya muonya twala amafuta ago kuonyezebwa twala amafuta ago kugagawala twala amafuta ago kubera obulungi twala amafuta ago kufumbirwa twala amafuta ago kuganja buli ayagala okuganja twala amafuta amafuta gago ganja maso ga mwami wo ganja maso ga bantu ganja maso ga mukazi wo ganja ne maso ga katonda twala amafuta ago kugagawaya ago kubera obulungi ago kuona amafuta ga magezi abana bo leka babere magezi na wo bere mugezi amafuta gago gatuwale kembansaba kembansaba kakano kembansaba kakano leko moyo wa mukama leko moyo wa amani leko moyo wa magezi leko moyo wo kutegera leko moyo wo kutya mukama leko moyo wo kutegera omoyo wa amani omoyo wa magezi muri nyali ya Yesu omwana wa katonda omulamu omoyo wa magezi ajje kubulamu bwo olwalero njagala kulangirira amafuta ga katonda njagala kulangirira amanyi ga katonda njagala kulangirira amanyi ga katonda akakutule buli kikoligo kyonna akakutule bikoligo byobwavu amanyi ga katonda akakutule bikoligo byoganibwa
amanyi ga katonda agakula buli kikori gocho na lekaga kwetolore lekaga kugweko muri nya ya Yesu omwana wa katonda omulamu chemva kusabira nambye chemva kusabira leko amanyi ga katonda agakutula lubale agamenya menye mizimu agamenya menye riechika namba amanyi ga katonda agamenya menye riechika ezempewo zechika ezibadde za kusiba gaziringa chikoligo ebadde byasibe milimo jo gachiringa chikoligo ngabuli woko la gwetofu na sente buli woko la gogo batasasula chikoligeto inchirumba gana eranchi kutula muri nya ya Yesu omwana wa katonda omulamu inkutula buli chikoligo eche chikoligeto echo butafumbirwa chikoligeto echo butakirizibwa echo butakirizibwa gwa abantu tebakukiriza nebwolete kituufu nebwotwala profoze ntuufu abantu bakukiriza tomanye kyakutuukako naye ekikoligeekyo eyekyo ekikoligo nkikutulira ddala kive mu bulago bwo mu linnya lya Yesu era nga nsaba abantu batandika okwesiga era nga nsaba feva ya Katonda amafuta ga Katonda gakwetolole kaakano mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu naawe nkusabira gwe anoonya omulimu onoonyeza omulimu n'ebintu bigaanye Budi watuka gogo batakiriza bagamba kale singa wazejo kale singa wazejo budi watuko bera leti ogwo muzimu ogwo ekikoligejo nchukutulako kakano insabye katondo mulamu ayigirizo kugasa nawa kuyigirizo kugasa insabye katondo mulamu ayambye abantu be nawa kunyambire insabye katondo mulamu ayambye abantu be nawa kunyambire muri nya ya Yesu omwana wa katondo mulamu bayibuli egamba ndichivunika nenchivunika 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 paka nenchukuletera insabye katondo omulamu amakago sitani ge yakubako amakago sitani ge yakubako nchidamu amakago sitani ge yakubako daimoni nezige jagaliramu olwalero inkusabide inkusabide katondo omulamu akuza makago waliwo gwempulira katonda gwayamba waliwo gwempulira katonda gwayamba akuza makago akuza makago ogwo muzimu ogwo lubalo oyo owamasabago gyebagenda ne bakuloga nova makago ne bakugana nova makago nga bakukyaye ng'olinga ekivu mundu nelwalero okusabidde nsabye katonda omulamu akuze makago era mpulira omwoyo mpulira amafuta gakomyawo bayibuli egamba ngenda komyawo emyaka akaluka kalusejera gyekalya nsabye katonda omulamu akomyewo ekyo ekikoligeekyo ekikoligeekyo ekyokubunga ekikoligeekyo ekyokubunga nekakikutuke nagwovaano n'ogenda wali wosanze wolya wosanze wosula wosanze wowebaka ekikoligeekyo nakyo nkikutudde mu linnya lya Yesu nsabye katonda omulamu akusetolinge nsabye katonda omulamu akusetolinge nsabye katonda omulamu waliwo gwe nsabira olwaleero may god settle you in the name of jesus may god settle you mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu wali wampuliriza nkusabidde olwaleero nkusabidde olwaleero n'oluganda tulumanyi naye ompuliriza onaongeya kiswahili na nakuombeya saa katika jina la Yesu Kristo ninakuombea na katika jina la Yesu na nikomande kila mapepo ya usinzi katika jina la Yesu kila mapepo ya usinzi na ikemea leo na ikemea leo na naikemea katika jina la Yesu mapepo ya usinzi mapepo ya usinzi inataka kubreke familia yako na ikemea katika jina la Yesu wacha mapepo hayo atoke kwa nyumba yako atoke kwa wana wako atoke kwa msi chana wako ako kama si chana kako kameanza kusinza katika jina la Yesu kameanza kunywa pombe hiyo pepo ya bilishi na ikemea leo katika jina la Yesu in the name of Jesus inkusabi dolu alero omoyo wetamiro omoyo wetamiro ekikoli go choku tamira inchira giro olu alero chukuvire kodala nambia chukuvire kodala mulinyari ya Yesu etamirelio elialumba familio etamirelio elialumba makago nerigonona nira giro olu alero ekikoli gecho nekachikutuke omoyo wokutamira omoyo wobutesigangana
Obole walu gambo, ya ingira makago, nasanya wo kuagala, nasanya wo trusty, nerogo moyo, ingula gira gugende, nambi ingula gira gugende, murinyari ya mukama wafe Yesu, jagala kusabiro uwarero, katonda akujukire, akutula echikoli gejo, echikoligo choburu wade, echikoligo choburu wade, okufamu buto, obonabona nechuru wadecho, na ye murinyari ya Yesu, ninyima mchigambo cha katonda, nanda giro uchiru wadecho, echiratecho musai, ekirwadde ky'omusaayi, that biological disease, mulinnya lya Yesu, ingira gire egende, mulinnya lya Yesu, ingira gire efe ku famire yo, ogwo omwoyo gw'ekirwadde, omwoyo gw'okulwala, omwoyo gw'obunafu, in fact waliwo ampuliriza. You are getting paralyzed. Ekitundu kyekimu kitandise okusanyalala. Ekitundu kyekimu ekyomubiri kitandise okusanyalala. Owulira otandise okusanyalala. Tokyewulira, tokyefiiringa. Ne bw'okuba ekigere wansi obukyawuli, tokyewulira. Naye mu linnya lya Yesu, kwata ku kigere kyo, kwata ku mubiri gwo. Ndagira dayimooni eyo ey'okusanyalala ekuviiremu ddala. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, Bayibuli gy'osoma egamba, Katonda waffe asonyiwa ebibi byaffe byonna. Ate n'awonya n'endwadde zaffe zonna. Kyenva nkusabira, nambye nkusabidde, nkusabidde Katonda omulamu, Katonda oyo awonya, nkusabidde Katonda omulamu, Katonda oyo asaasira, nkusabidde Katonda omulamu, akutula ekikoligo ekyo, amenye ekikoligo ekyo, amenye ekikoligo ekyo, mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda omulamu, gwatuwuliriza ku ddakiika eno, ssaawa ya kwesimatula, tandika okwesimatula ku mizimu, wesimatule, gwe buli muzimu gwonna, okuva mu kika kyammwe, buli muzimu gwonna, okuva emagombe, wesimatule, ku buli mizimu, egyo egireeta agalooto agabi, emizimu egyo, egikulumba mu kirooto, emizimu egyo, egikulumba mu kirooto, gyesimatuleko, olwoto ogenda, olwoto abagoba, olwoto abagoba, olwoto ebipusi, olwoto emisota, olwoto emisota, olwoto ebibwa, wesimatule ku galota agabi, wesimatule amafuta gago agakusimatula, amafuta gago agakusimatula, gwalota galota agabi, amafuta ga Katonda abange gago, gago gakusimatula, agakusimatula abalalolota ng'oli malalo, abalalolota ng'oli enyama, abalalolota ng'otobitegeera, olaba ekizikiza, olota ekizikiza mu kizikiza omwo, ne muvamu ekintu ekikanga, abange ku ddakiika eno, naawe wesimatula, wesimatula gwebayola ekigere, gwebaloga, gwebaloga, gwebasiranya, gwebasiranyiza emirimu, gwebasiranyiza amaka, waliwo mukama gwandaga, wali ozimba ennyumba, wali ozimba ennyumba, ne bagisiranya, nekomaawo, nekomaawo, buliwo pulani ng'okuzimba, buliwo pulani ng'okimaliriza, ng'ennyumba nga sente zibula, nga sente zibula, mukama akundaga kati, naawe eddogo eryo lye baateeka mu nnyumba yo, naawe olisimatukamu, naawe olisimatukamu, wesimatula kati, ennyumba yegenda kugwa, ennyumba yegenda kugwa, wesimatula ku buli ddogo, waliwo abalina emitwe nga bakuloga, eddogo eryo likulumisa omutwe, likulumisa omutwe, eddogo eryo olyesimatulamu kati, amafuta ga Katonda naawe gakutomera kati, gakutomera, gwabadde alumizibwa mu kiwato, waliwo omuntu gwe njogera naye, ekiwato kibadde kikuluma, kikwatemu kati, kubanga engalo ya Katonda ekuwonya kati, gwalina ekirwadde kati gwe, ekirwadde ekyekiwato, ekiwato kibadde kikuluma, wesimatula kati, abange kunkumula, kunkumula, tulina ekatiika emu, kunkumula ebisirani, kunkumula obwavu, kunkumula emizimu, kunkumula ebiteega, kunkumula okukyayibwa, ekikolimo kikunkumule, ekyo kiva ku famire yammwe kikunkumule, gamba mu linnya lya Yesu, nkunkumula obwavu mu linnya lya Yesu, nkunkumula ekidibo mu linnya lya Yesu, nkunkumula endwadde, kunkumula mu ddakiika eno esigaddeyo, kunkumula, kunkumula, muwala gwe nkulaba, kunkumula, yongeramu, yongeramu katono nnyo, yongeramu katono nnyo, obotola awo, obotola, kigwa, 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 kigwa ekikoligo ekyo kigwa, ekikoligo kigwa, ekikoligo ekyo kigwa mu linnya lya Yesu, mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mukama twagala okwebaza, twagala okusinza, oli Katonda ow'amaanyi, oli Katonda omukulu, oli Katonda akola buli kyamagero kyonna, tewali kyakulwanyisa, sitaani kyanaweesa, nekiraba omukisa. Mpulira amafuta mangi mu studio, mpulira njagala kutuuka awo w'oli, tugatte emikono gyaffe tuyite Katonda omulamu, Katonda w'Eriya oyaddamu n'omuliro akuddemu. Nekye tutasobola kukola, omwoyo wa Mukama asobola okukikola, ali wamu naffe wano, ate ali wamu naawe awo w'oli. Nkusabidde Katonda akuyambe, nkusabidde Katonda akuwonye, nkusabidde Katonda akolere.
gwariye ya tuuliriza ngori mulwadde nsabye amanyi ga katonda ga kuchalire olabe katonda nti asinge ekirwadde amanyi mulinnya lya Yesu tutuuse ku ntiko ya programu eno naye waliwo kye njagala tukuwe nga tetunnaba kumaliriza kye kirabo ky'obulokozi basebo ne bannyabo kino kyotusobola okigaba mukama waffe Yesu yakituwa n'agamba kye munaasumulula ku nsi nga n'emugulu kisumuluddwa kye munaasiba ku nsi nga n'emugulu kisibiddwa n'agamba nti mbawadde obuyinza okusonyiwa ebibi eby'abantu kaakati obuyinza mukama yabutuwa kubanga tuli bakkiriza tukkiriza Kristo Yesu omwana we kati bw'oba oli eyo nga tonnaba kuwa Yesu bulamu bwo nga bambi wandyetaaze okulokoka ekirabo Katonda kyatuwa kya mwana we Yesu Kristo era Bayibuli egamba laba ndi ku mulyango gwa mutima gwonkonkona gw'onakkiriza oh my God gw'onakkiriza n'oggulawo oluggi lw'omutima gwo ngenda kuyingira mu ggwe tugenda kulya ffenna kati kasitokkiriza bw'oti n'oggulawo omulyango gw'omutima gwo abantu bangi Yesu akonkona naye bagaddewo emiryango agamba kamale kusiibula baganda bange kamale kubayo kapata akasembayo kamale kulaba ku boyfriend okusembayo kamale kutuza ddiirwa eno watyanga ogenza ojjukutuza n'ofiirayo onaalabika otya mu maaso ga mukama waffe Yesu kubanga yagamba okujjako omuntu ng'azaaliddwa omulundi ogw'okubiri tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda engeri yokka gy'oyinza okugenda mu ggulu ng'okkiriza Yesu n'ayingira mu mutima gwo n'osaba essaala eno kati mwana wa kitange bw'oba oli eyo nga wandyagadde okulokoka njagala otuddemu essaala eno gamba nti ayi Yesu olwaleero nkuwa omutima gwange oyingire mu nze onsaasire ebibi osangule amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu okuva n'olwaleero nzikiriza n'omutima gwange ate njatudde n'akamwa kange nti Kristo Yesu ye Mukama era andokose weebale nnyo Yesu okunjagala ennyo bw'oti era weebale nnyo Yesu okunfiirira kaakati ndokose ndi mwana wa Katonda ndi mwana wa kigambo ate ndi mwana wa kanisa mu linnya lya Yesu kati obozeemu essaala eyo mwana wa kitange olokose manyi bangi abatuulira okuva mu bifo eby'enjawulo nga tosobola kutuuka mukono ku Right Ears of God International Ministries ne singa obadde osobola the only place I would recommend you if you want to be a sold out soldier for the Lord Jesus Christ in these final hours if you want to serve the Lord wholeheartedly if you want to be in a place where God speaks to man face to face if you want to experience the divine move of God of these last days the only place I would recommend you if you're nearby is Right Ears of God International Ministries in Mukono this place we believe God and we see works so a kanisa is located along Kayunga Road opposite Delta Petrol Station next to Mukono Boarding School ze mita binazo ka okuva kusawa oba okuva ku round about ye Mukono bambi osobola n'okubira kati simu zaffe enamba ze simu ziri 0773 10 37 93 oba 0775 0575 55 5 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
54 31 31 genda ku Facebook no searching Lighthouse of God International Ministries oba Pastor Brenda Binais, Pastor Brenda Marians Binais oba Pastor Binaisa Emmanuel. Wotuka yo tuweleze message, tuweleze chokusabira, tuwobujulizi. Buze chintu chonechi kwa tagana ni Bible. Ate, kukufa kumande, paka kuwokutano.
kusawa mwenda mande paka uloktano kusawa mwenda tosuwa programu ya fe eyo kusawa omukisa guo kumacha tuninga katonda agenda kukolele vikuru abantu banji bawa babo todde bayisewo bawa do ujulizo kuita mprogramu zino mulinyari ya isu mwana wakati njala kujukizandi tubagala nyo Pastor Binaisa Emmanuel no msumba Brenda Marions okuva ku Righteous of God International Ministries wano mchibuga chie mkono wane tubagala nyo mukama abanjagalire mukama abawo omukisa obajjo byaganye gamba lero bigenda kola mulinya ya mukama waffe Yesu haleluya amen.